Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakat. Ibrahim Okasagemanya gange. Tuli ku extra digest mugoba nsonga. Tusinzide Saudi Arabia Madina. Onakura foroksa tu oruwarero. Tugenda kubanga tutunulire bintu bingi. Nyunenga nyongero kujukiza nti tuli powered by Weli Travel, life changing journey. Iranga banu aba Weli Travel baleta abami n'abakyala abavubuka n'abakadde okukola hija ne umra ngukubira omulanga na Uganda aliyeyo ne woba oli mu America basobola okukikola ne woba oli Kampala bakikola ali mu diaspora bakikola everywhere baba isaba Weli Travel bajja kuleta okola Hija ne Umra. Day 3 wanu Saudi Arabia Madina. Ibrahim Okasa nkugamba nti olunaku lwaleero ate lwa njawulo. Tugenda kubanga tugenda mu bifo eby'enjawulo. Awali olutabaalo. Awali entalo ez'eddiini. Awali omuzikiti ogwasookera ddala mu byafaayo by'Obusiraamu mu nsi yonna. Omuzikiti ogwasookera ddala ng'oggyeko omuzikiti gwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliwo omuzikiti ogwasookera ddala tugenda kubanga tugukulaga tugenda kubanga tukunnyonnyola mpeera kizofuna ng'osaalidde mu muzikiti ogwo baani abalina okugusaaliramu biseera byolina okugusaaliramu gwazimbibwawo gutya n'embeera egwa mukowe eryo gwo ali eyo obadde omanyi omuzikiti Nabawi naye waliwo omuzikiti omulala ate nga gwe gwasookera ddala mu Busiraamu tugenda kubanga tumanya ebigukwatako ne gye gusangibwa bingi nnyo byogenda okumanya munaku lwaffe luno olwokusatu ensozi awali okulwana baswaba bannabbi bonna we basimba amakanda neje basibuka yonogena kubanga omanyayo olunaku olwalero insha Allah ku extra digest mugoba nsonga Ibrahim Mukasa Saudi Arabia Madina Ibrahim Mukasa ya rahmatullahi wa alaikum waliko uhudi habibi bismillahir rahmanir rahim assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakat amanya ndobo ze Ibrahim Mukasa Iranga akadeka na tuli Saudi Arabia. With me here, negati duwako Sheidi Datikakoza. Sheidi nsaba otolere kubatulaba salamu, obabuze nako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bauliriza ba Ibrahim Mukasa. Nabuliyomu yena tubaniriza. Nechila muso echaba antubomu jana. Ntie mirembe jubele, jemuli. Iranga chiva wano mchibuga Madina, mchibuga chomutanda. Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Thank you so much, Shay. This is our third day. Lunakula feroxa tu wano, e Madina. Wano wetuli activity chegenda taking a place. Tugenda kulabachi, tugenda kuigachi. Wano wetuli, tuli mchibuga Madina, echibuga cho mutanda Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tuli muluso, oywantu wa itibwa Uhud. Okulina ano lusozi, olu itibwa Uhudi. Olusozi, Nabiyu na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam luyatuwako ebyoku igabinji nyo. Mubyo kwe kubera nti ya gamba kasoza kaka Uhudi, kasozi kagala nyo abasiramu erana fetu kagala kubanga kali kunjego yegoze chibuga Madina, keka kumbe chibuga Madina. Mwena mmanyi nti chife chirimu ensozi ate musisita vera muchi munji. So jejimu kumigaso Allah subhanahu wa ta'ala jiyateka mkasoza ako ejideri chibuga n'abantu abakibeeramu y'ensonga lwaki tukaagala nnyo era nako katwagala. Mu bikolebwa wano kwe kubeera nti tujja ne tusabira ku bantu abaafiira mu lutabaalo olwa Uhudi. Yali nkola ya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam buli wiiki okujja n'asabira abantu abo n'abeera nti yakifuula nti kyakuyiga erife kinaffe buli wetufuna kadde. Tugendako gye twaziika abaagalwa baffe, mikwano gyaffe, bakadde baffe, abaana baffe, naffe ne tulambula ku ntaana zaabwe ate tetukoma okwo ne tubeera nti nno tubasabira kubanga bbe gyabwe emirimu giba gyakoma nga gye baso empeera ze bafuna ziyita ate ku mikono gyaffe. Thank you so much. Katugende tulabe embeera eyo. Era Shay agenda kubanga atunnyonnyola nga atulambululira
Binji betujjo okumanya maasa obya agenda okutubuulira, agenda kutubuulira nabbi yali ku myaka emeka, olutalo luno we lwabeererawo yalina emyaka emeka, buli kimu kyatambula kitya mu lutalo, bameka abaafiiramu, bameka abaaziikwa wano n'ebigwa mu kkowe eryo. Extra digest mugoba nsonga, tuli Madina, olugendo lwaffe luno lwateereddwamu ssente aba Welly Travel abasangibwawo ku Loud Hill Towers ewandegeya okuliraana Public Service Commission. Nkugamba ekintu kiri kimu, log on to there. Ayagalo gendo kola hija ne umura. Company eriemu eri authentic, real and genuine. That is Welly Travel. Akasozi akemula be mabega ye Jabal Uhud. Kasozi kanene nnyo. Ketugambye nti nabbi akayimirirako. Era natugamba nti Jabal yuhibbuna wa nahnu nuhibbuhu. Kasozi katwagala ate naffe tukakola ki? Tukaagala. Lwaki nabbi salama yatugamba tukaagala? Kubanga balina attachment kasozi aka, ate kali ku njegoyego z'ekibuga Madina. Era Masihu Dajjal oba mwajiwulirako ekitonde ekyo tekijja kusobola kubuuka njegoyego ezo okuyingira Madina. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba ala ankabil Madina, ku buli njegoyego z'ekibuga Madina kuliko zimalayika zikikuuma, Masihu Dajjal tejja kubeera nti akola ki? Ayingira ekibuga kino. Wano wetuli wewali olutalo, olutabaalo olwa Ghazwatu Uhudi, olwa olutalo olwe Uhudi. Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam yategeke jeri yenga manyinti wano webagenda amajabiri wegagenda okukola ki? Okulashingira okusinkana. Era nabera nti yayawula mujje najjamba swahaba atano nabateeka kasozi kali oba katunnumbako nabagamba nti mwe mubere waggulu. Tuwangudde oba tuwanguddwa, kuba yamanya nti omulabe bw'anaabadduka kyangu nnyo okukola counter attack. Ewantu ewaali wasinga okuba wangu okukolera a counter attack kwetooloola katunnumba kali n'okadda waggulu n'otandika okulumba ng'ova waggulu. Bw'oba olwana n'omuntu ng'ava waggulu, si kyangu kubeera nti omukola ki? Omuwangula. Baswahaba babeera ku kasozi ako ne babeerayo mpaka abasiraamu we baakuba abajeemu, ne babeera nti abajeemu baatandika okudduka. Baba badduka kubanga mu lutalo omulabe bw'abadduka otandika okutwala eminyago. Baswahaba abaali waggulu nabo sheitaani nebeera nti yabakema, ne bagamba nti naffe katukkirire wansi twewangulire ku miki? Ku minyago. Swahaba yali abakulira n'abagamba bannaye nabbi yatugambye tubeere wano, nga bagamba nabbi yatugamba kubeerawo ng'olutalo lugenda mu maaso, naye kati olutalo tulaba lukoze ki? Luwedde. Ne bakkirira wansi. We bakkirira wansi, ebiseera ebyo omusajja ayitibwa Khalid ibn Walid yali tannaba kubeera nti asiramuka radiyallahu anhu, n'alaba nti eyo opportunity, n'akozesa omukisa ogwo n'agenda n'atwala ebifo mwe babadde, ne batandika okulumba nga bava waggulu. Era abasiraamu olutalo ne lukola ki? Ne lubakyukira. Nabeera nti taata wa nabbi ayitibwa Hamza yafa, ba Mus'ab ibn Umair bafa, baswahaba bangi abakunukiriza mu nsanvu ne babeera nti bafiira mu kifo kino. Era abasiraamu bakosebwa nnyo kuba ne nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakosebwa n'avaamu amannyo, n'abeera nti yavaamu erinnyo, n'avaamu n'omusaayi ne gutiiriika. Ne bagenda mu lusozi eri gye bakolera retreat, ne babeera nti badduka ne beekweka mu lusozi olwo. Allah subhanahu wa ta'ala n'abataasa oluvannyuma. Bwe baamala olutalo, being the fact that bali demoralized, bawanguddwa, kati tebalina maanyi, tebalina na busobozi bwa kusima ntaana nsanvu, 70 graves. Nabbi n'abagamba nti musime ntaana ze mba musobodde, mu ntaana emu muziikemu abasatu, muziikemu ababiri, muziikemu abameka? Abana. Baswahaba abamu wano bali abantu basatu mu ntaana ki? Emu. Naye omu ku baswahaba yagamba nabbi sallallahu alaihi wasallam nga wayiseewo emyezi nga mukaaga, namugamba lam tatib li nafsi, omutima gwange tegunnatebenkera nga taata namuziika n'omuntu omulala. Nkusaba onzikirize ye taata ngende mujjeyo nze amaanyi agasima entaana eya taata ng'alina, nesimira entaana taata muteekemu. Nabbi n'abakkiriza. Bwe yajja okusima taata we oluvannyuma lw'egyo emyezi nga mukaaga, yasanga taata we alinga gwe baziise eggulo. Kubanga Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti inna Allaha harrama ala al-ardhi, Allah yaziiza ku nsi eno akli ajisadi al-anbiya'i washuhada, Allah yaziiza ku nsi okubeera nti nno erya emibiri gy'abannabbi n'abantu abafiiridde mu ntalo zaki zeddiini. Myaka egy'ekinaana mukoka yajja n'ayera wano,
bwe yayera nga tebannazimba ku kino ekisaakaati baswahaba emibiri gyabwe ne girabibwako nga bakyali ki fresh nga bwe baziikibwa era gye bali eyo wansi nga bwe baziikibwa ku lwaki bafiira mu ntalo ez'eddiini ntera nnyo kyogera tubeera wano tuwulira nti ne Mende Kalema oba abantu be yali nabo babalabako nga nabo tebaakola ki tebavunda naye ekyo tekirinaako ffe bujulizi kuba emyaka egyaffe giri wansiko naye bazeeyi balituwa obujulizi kubanga bo baaliwo ebiseera ebyo kuba nabo baafiira mu lutalo lwa ddiini abasajja abo abajungute so nabiyuna Muhammad saa salam dakiika boya nabiyuna Muhammad saa salam buli wiiki yajjanga eno n'abeera nti atoolera abantu bano salaamu okutoolera abafu salaamu osobola obbasabira mu swala naye buli woogenda n'olambula entaana zaabwe ate Allah ayina ky'abongera era omusajja omu omumanyi yalinga alambula agenda enkowe yewaabwe ebiseera ebyo ng'agenda mu sementary buli wiiki buli lwakutaano n'atoolera ku bantu salaamu lumu Allah n'amugerera n'alwala aba ali awo abafu ne bamuloosa ne bamugamba wayi nga tewazze inna allaha yunawwiru quburana Allah subhanahu wa ta'ala ateeka ekitangaala mu ntaana zaffe biziyaratika buli wootukyalira ekitangaala ekyo n'ebeera yaka atumazaako wiiki kati buli wojja every week Allah ngaalini walinga ki yaka kale togamba nti nze maama muweereza edduwa taata muweereza edduwa n'ogaana okugenda obbalambulako tugenda kusaba edduwa eno naye kandaba omuzeeyi kyagamba namaboya hatha shuhada uhud ayo منهم حمزة ابن عبد المطلب إيه حمزة ابن عبد المطلب مصعب بن عمير رضي الله عنه وكثير من شهداء أحد أكثر من 70 بارك الله فيك الله يبارك فيك جزاك الله خير الله يزيدك بارك الله فيك الجميع بارك الله فيك نعم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم يتم بوانغا إنيميا كانا he spent in Mecca 13 years So he migrated to Medina ngaina 53. Uhud neberawo after 3 years. So he had 56. So this is what we say every time we visit a graveyard. Bino byebyogerwe bisigadde byetwogera biba byakwekola ki? Bya kajanja tebikkirizibwa mu busiramu. Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam buyalambulange entaana nga agamba assalamu alaikum ahla diyar. To them. السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين وإنا إن شاء الله للاحقون أسأل الله لنا ولكم العافية أما كل ملوغاندا إميرين بجبيري جمولي بنانيين ما يومبا mubakkiriza n'abasiraamu naffe insha allah tugenda basinkana watali kubuusabuusa tusaba allah tuwe nammwe abawe obulungi ebigambo ebyo bitono n'ebisinga okugenda eri okutandika okulombojera maamawo nga sista wo bwe yakuvaako ebintu byonna maama bye yabalekera sista yabitwala taata wammwe yawasa omukyalo owookubiri nebakolaki ebyo byonna byonna biba tebigasaaba ki bino ezo gundi line z'ebbiri z'ezoomugaso okusinga biri kuba biri tebirina makulu kitegeerekese n'ekirala wadde nga abasinga ffenna tugezesebwa oyinza okwesanganga newaffe wetuli mutunuulire bano be basajja abasinga okuba ab'ebitiibwa mu bantu abali mu jjana wano waliwo sayyidu shuhada kabaka abantu bonna abafiira mu ntalo z'eddiini kabaka waabwe ali wano naye mutunuulire entaana zaabwe mulowooza tewali ayina sente kuzimba ku ntaana ezo tewali ayina sente ne bwe babagambye kuzizimbako na goldi naye lwaki zibeera bwe ziti kubanga ffe abakkiriza abagoberera nabbi Muhammad saa sallam entaana z'abafu tetuzizimba wabweru tuzizimba wansi gye beebase tuzizimba wansi gye bakoze eki gye beebase ozimba otya wansi gye yeebase n'oteekayo omufaliso double bed buli w'omusibira boa hall eri oba ozimbye gyakola ki gyeyebase buli woozimba masjidi oba ozimbye eri gyakoze eki ffenna tukakasa nti wakati w'omufu n'eno safesi y'ettaka waliwo at least futi 3 si kyo mita emu kitundu futi 3 ku 4 okakasa asobola okumanya nti waggulu otaddeyo talazo asobola okumanya nti waggulu otaddeko omuzimbo
otadeko tiles asobola chimanya tasobola chimanya naye ate bw'okikola nga saddaka Allah akimutuusaako kitegeerekese. So tulekerawo okutta obudde obungi ennyo nga tubeautifyinga eno waggulu tufe nnyo eyi wansi gye bakolaki gye bali. Oli ayinza okugamba anze maama tajja entaana ya taata tejja kunswaza ebyeri wansi emirimu naye ayina ttayimu y'okukola emirimu. So nga Allah okulekawo ggwe nga maama afudde obeere nti obeera ensonga emwongezaako okulinnya amadaala. Just byali ebyo bi boundaries byasangibwawo bano bahaji we bajjira okukola gundi nga tebana boundary eno okubeera nti baali baziyiza gambye mukoka yavanga eri n'abikula entaana zaabwe kati ne bazimba kino ekisaakaati kyonna mukoka takyasobola kukola ki. Ah, wano omusana mungi omusana gwe gwokya omuddo. So ekintu ekyo ndowooza kitegeerekese kati eri ejabaluluma ati abalinamu ku maanyi n'embavu temusobola okugendayo ko ne mulinnyayo Shafiki n'abakwata emizimu. Tuli ku extra digest Mugoba nsonga Ibrahim Kasage Manyagange era nga tukyali Madina wano Saudi Arabia. Tuli ne Shahidi that Kakoza courtesy of Well Travel, Idris Rukwago ne timu yonna we tuli okulaba nga buli kimu kitambula bulungi. This is another place we twagala okumanya what really happened, what took place here, miaka ki era how it went down. Twegateko nga tumanya kye kyatukawo wano wetuze. Shei, kwanirizako ku show natiye omulundi omulala. Nsaba onyonyole abalungi abali mu kutulaba ne Kampala wano wetuli tuliwa era kye kyatukawo wano. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Twebaza Ibrake ne timu ye era ne tulamusa ne ku abawuliriza abaffe omulundi ogw'okulala. Yes, wano wetuli tuli mu kifo ekiyitibwa Sab'u Masajid. Sab'u Masajid we wali olutalo oluyitibwa Ghazwatul Khandaq oba olutalo olw'ekinnya ekya Handaki oba Ghazwatul Ahzab olutalo olw'ebibinja. Olutalo luno nno lwayogerwako mu Qur'ani sura namba nga erwogerako olw'ebyo ebyafaayo ebyaliwo mu biseera ebyo. Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam abasajja abalabe bategekejje eddene erisukka mutwalo omulamba nga bajja okulumba Muhammad sallallahu alaihi wasallam balaba nti afuuse ensonga egenda okubeera nti ebaleetera obuzibu mu nzikiriza zaabwe. Baakwata mu buli kabira ne bajjamu abantu babeere nti batta Muhammad nga tewali kabira ejja kunenyezebwa kubanga zonna kabira zaateekamu amaanyi. Bwe bamala okujja banaatera otuuka mu Madina amawulire gatuuka ku nabbi nga obudde alina butono nnyo. He had very limited time to prepare for such an invasion. Yalina obudde butono nnyo n'atuuza abasahaba n'ababuuza ki kye bandikoze mu budde obutono bwe baalina. Sahaba ayitibwa Salman al Farisi n'amugamba nti ffe Persia eri saidi za Iran n'ensi ezirinaanyeewo embeera bw'etyo bwe yatujjangako nga situlina budde twasimanga andaki ekinnya ekyo kitrench ekinene nekibeera nti kiziyiza omulaba okubeera nti ajja gye tuli. Nabbi n'agula ekirowoozo ekyo ne batandika okusima. Nabbi teyatumanga butumi wabula naye yeekwatiramu era baba basima ne basanga olwazi olw'amaanyi ne lubalemerera nga buli swahaba alukubaka amabavu gaabika bwabisi engalo zaabika ne bayita nabbi n'abasaba ensuuluulu n'atandika oddukuba n'alukuba omulundi ogusooka n'abagamba nti ndaba nga Allah atuwa obuwanguzi olubiri lwa Kisira tulutwala n'alukuba embazi ensuuluulu ey'okubiri n'agamba nti ndaba nga Allah atuwa obuwanguzi ewa Kaisari naye nga tutwalayo n'alukuba omulundi ogwokusatu ne lubeera nti lwakola ki lwaggwawo era ekinnya ne kisimibwa ne kiggwako. Ate nabbi teyasuulayo gwa naggamba yawanika emikono ng'asaba Allah subhanahu wataala. Naawe buli wobeera n'embeera eyakanyigo saba Allah, gamba omuntu akusabire kola byonna by'olina okukola naye wanika emikono. Nabbi yatuula waggulu awo w'olaba omuzikiti ogwo waggulu ogwo mutonotono n'abeera nti nno yasaba Allah okuva ku mmande olwokubiri olwokusatu mpaka Allah lwe yabeera nti yayanukula abasajja abajeemu ne baddayo nga baswalufu nga Allah abataddemu okutya. Allah agamba waqadhafa fi qulubihim ru'ba, Allah n'ateekamu okutya ekizikiza kingi obunyogovu bungi ne babeera nti baasalawo baddeyo nga baswaluse naye ng'obusiraamu bufunye obuwanguzi. Era wano waliwo emizikiti egyatuumibwa okusinziira ku campus nabbi ze yali akoze mu basajja abo abaali balwana entalo. Waliwo kampu ya Salman, waliwo kampu ya Abubakar, gyonna gyafuuka emizikiti naye obukulembeze obuliwo bwasalawo emizikiti egisigadde gyonna giggalwe bazimbe omuzikiti gumu nga gwe gugatta abasiraamu okwewala enjawukana
eza eddini barakallahu fikum wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay, tugenda kupanga tukutwala wenyine share ayongere okutulaga ebifo bino ayongere n'okubanga abitunyonyola. Tuli ku extra digest mugoba nsonga Ibrahim Mukasa, Saudi Arabia, Madina. Katasi of Bravo. Wano wetuli masjidi eno omzikiti gwe mulaba ogwo gwe guyitibwa Masjidi Al-Fath. Awo Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam we yatula okumala ennaku ssatu ng'asaba Allah subhanahu wa ta'ala abeerenga ataasa abasiraamu. Mpaka Allah subhanahu wa ta'ala bwe yayanukula edduwa oluvannyuma lw'ennaku ssatu nga nabbi atudde awo asaba Allah. Allah n'ayanukula edduwa n'abeera nti yateeka okutya mu mitima gy'abajeemu n'abeera nti n'aleeta empewo nnyingi ate kizikiza kyali kingi mu budde obw'ekiro n'abeera nti baafuna okutya ne baggwamu essuubi ery'okulumba abasiraamu ne baddayo. Mulaba abantu bajja n'abeera nti balambulako n'omuzikiti nabbi teyagulekaawo gwazimbibwa oluvannyuma lw'abaswahaba ku mulembe gwa Umar ibn Abdul Aziz tegwali muzikiti naye ne baguyita Fathi olw'ekyafaayo ekyatuukawo mu biseera ebyo nti Allah we yaggulirawo abasiraamu n'abawo obuwanguzi. Omuzikiti guli gwe mulaba waliwo eminaala egyo egiyiseemu ebiri ge gaali amaka ga swahaba eyayitibwanga Jabir ibn Abdillahi radiallahu anhu bwe yali mu lutalo olwo tugambye nti nabbi teyalina budde kutegeka jje lye yalina abantu batono nnyo n'obusobozi butono naye ebyokulya nabyo byali bitono ebyokuliisa amagye. Jabir najja wa nabbi n'amukuba akaama n'amugamba nti ninawe emmere emala abantu basatu jangu nga baswahaba tebategedde. Nabbi kye yakola n'ayita baswahaba bonna n'abagamba mujje tugende wa Jabir ebimu ku byamagero bya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aba ababuyabuya bye batamanyi oba abalina okumanya okutono. N'abeera nti yatandika okugabula baswahaba emmere ebadde emala abantu abasatu n'ebeera nti yamala ejje eddamba lyonna ebeera nti buli omu yabeeranga afuna. Ibra, faddal. Okay, tuyanza nyo tuyanze ge. Basebo ne banyabo abatulaba ebweru eyo. Nze Ibra ke Mukasa. Tuli ku extra digest mugoba nsonga era nga akadde kano tuli Saudi Arabia wano. Courtesy of Weli Travel. Tugenda kubanga tweyongerayo awalala tuyige ebintu bingi nnyo. Basebo ne banyabo abali ebweru eyo. Ngoyagala okujokola hija ne umra. It is only one company that is Weli Travel. Jenkugamba join okwekwata at all times. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibrahim Mukasa gemanya gange tusinzide Saudi Arabia Madina wetuli akadde kano yanga twatambudde ne banywanyi baffe aba Weli Travel life changing journey abasangibwa ewandege yao ku Laudel Towers batwala abantu okola hija ne umra abami n'abakyala from January to December. Gamba wekwate aba Weli Travel buli kimu kitambule bulungi nnyo. Twatambudde ne Sheikh Didat Kakoza eranga yali mu kutulambululira mu bifo ebyenjawulo okutunyonyola ebyafaayo n'amakulu agali mu bifo bino. Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nkwanirizako nate kumukutu nsaba otunyonyole wano wetuli bayitawo batya byafaayo ki ebiri wano era makulu ki agakirimu mu byafaayo ebyo. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Oluvannyuma lw'okumutenderezaako Allah n'okusalira ku nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tubaaniriza nate abagoberezi ba Ibrahim Mukasa na abasiraamu mwenna ne ttiimu gy'akola naye emirimu era tubalamusa n'ekiramuso eky'obusiraamu ekitalina overdose nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wano wetuli tuli ku muzikiti oguyitibwa Masjidi Kuba. Omuzikiti ogwe Kuba era n'ekifo wetuli kiyitibwa Kuba. Omuzikiti guno guyina ekyenkizo mu ddiini ate era guyina enkizo mu byafaayo eby'obusiraamu. Ekyenkizo kyagwo eky'ebyafaayo kwe kubeera nti gwe muzikiti ogwasooka okuzimbibwa mu byafaayo by'obusiraamu bonna. Gwakulembera n'omuzikiti gwa Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nabbi bwe yasenguka okuva e Makka okujja e Madina yatuukira wano e Kuba n'abeera nti yasulawo ekiro ekyakeesa olunaku olwa Jjuma. Era we yasula n'alagira abantu b'e Kuba nti muzimbewo omuzikiti ne gubeera nti gwazimbibwa mu oluvannyuma lw'okulagira kwa Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Awo nno kikutegeeza nti gwazimbibwa ng'ogwa nabbi tegunnazimbibwa kubanga ate ogwa nabbi gwazimbibwa oluvannyuma lw'okubeera nti eŋŋamiya ye yavunnamaawo we gwazimbibwa. Ate ekyenkizo mu ddiini
Echiri kumuzikiti guno, chiri chibade chankizo, mubiafayo historical. Yes, sir. So, ate significance yo muzikiti guno, mudini, yeah. Spiritual, kwekwela anti nabi ya gambo, muntu ye na, afuna uzu. Yonaji ojifunide wakao wa muoteri, noja kumuzikiti guno, no salira mura akabiri, Allah subhanahu wa ta'ala kuwe mpera za muntu wakoze umra, namba. Tetuna wakena makia, niyo beda watandise doku noge mpera, ezo, Iza umra. Allahu Akbar. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yachikula anga cha mu program ye ya buli week. Okubera anti ajjako wano olunako olwokuno obo olunako olwomukaga nasalira ola akabiri. Atere kirale kimu kubyenkize ebiri muzikiti guno nti Allah yagwogerako mu Qur'ani ngayogera n'abantu abagusaliramu n'abatenda n'empisa gyolaba gye tutambula nayo fa abasiraamu yeah. Atenge empisa yote sana kuba ya abasiraamu esana kuba mpisa ya buli muntu yenna yeah. Eyo kutambula n'akadomole manju. Kubanga mpisa ya buyonjo, mpisa ya buntu, era n'abazungu abatali abatanabera nti bakkiriza obusiraamu baji wagira. Kitufu ekyo. Era Allah yayogera ku bantu bamuno n'agamba nti fihi rijalun yuhibbuna an yatataharu. Muzikiti ogwo guberamu n'abantu abaagala nnyo okwetukuza, bwe bagenda emmanju, bagenda ne toilet paper, ate bwe bamala okukozesa toilet paper, ne bakozesa n'akadomola, kubanga kibafuula nti bali wala nnyo n'endwadde, infections, ebintu ebyo bye tuwulira ennaku zino ebiyitiridde. Wabarakallahu fiik. Ku extra digest mugoba nsonga. Ibrahim Mukasa, Saudi Arabia, Madina. Don't go away.